Eteke lifuga enkungaana z'ebyobufuzi n'endala era Public Order Management Act libadde liwa poliisi obuyinza okusatula olukungaana lwonna singa ekizuula nti lumenya amateeka n'okulukiriza bwerabanga lutegekeddwa mu mateeka. Wabula ku lukutano lwa sabiiti ewedde kwetaputa semateeka ng'ekulembeddwa omulamuzi Ezitali Musoke yajunguludde obuwayiro namba 5 ne namba 10 mu teeka lino nga buno poliisi mwebadde eyita okusatula enkungaana za bannabyabufuzi ssaako n'okusaza mwaka wayiro abantu abadde babeera balina enkungaana okusooka okusaba poliisi olukusa nti kimenya semateeka era kityoboola eddembe ly'obuntu. Kyokka enkya leero poliisi erabudde bannabyabufuzi nti Temweyibaala okukuba enkungaana nga beesigama ku nsalo ya kkooti taputa semateeka ne bamenya amateeka. Akawayiro kakyaliwo mu teeka erya penal code ekitundu namba 65 nti abantu basatu n'okweyongerayo baba bakunganidde mu kifo mu ngeri emenya amateeka oba mu ngeri esobola okutaataaganya emirembe gy'abantu abalala poliisi eyina obusobozi obukiweebwa okulaba nti abantu abo ebagoba ebasaasaanya ebakwata n'eryoka ebavunaana. Fred Enanga omwogezi wa poliisi mu ggwanga agamba nti omulimu gwabwe kuma bannayuganda n'ebintu byabwe nga tebasobola kutunula butunuzi nga bannabyabufuzi bataataaganya ebyokulinda by'eggwanga. Kawairo namba 5 nga ko tekasanguddwawo. Akawairo kano kategeeza abategesi okulaba nti bategeeza poliisi ng'ebulayo ennaku 3 olunaku olw'okukunga okuteekawo meeting oba okwagala okukumba kiyambe poliisi okwekenneenya ebyokwerinda n'ekitundu. Bino bijjidde mu kiseera ng'olwaleero bannakenya abakulembeddwamu yavuganyako ku bukulembeze bw'eggwanga eryo Raila Amolo Odinga bakedde kwekalakaasa olw'engeri eggwanga laba gye liddukanyizibwamu wabula poliisi ya kuno yakakasizza nti ensalo zonna ezaawula Uganda ne Kenya baziyiyemu ab'ebyokwerinda okulaba nga batangira ekiyinza okuddirira. Ku nsalo ya Uganda obutebenkevu bukyaliwo. Tuli beteefuteefu nnyo okulaba nga ebikolwa eby'effujjo ate tebiyingira oba tebikosa bannayuganda abali ku nsalo zaffe ne Kenya. Tutaddewo n'embeera eyaniriza aba ababudami abaagala aba beteeseteese okusalaganya okuyingira e Uganda. Poliisi ya mu kibi BBS Terefayina Gambuuze.